Yanziza okwogerako ne muto wange. Ze mweyitira muto wange. Mweyitira muto wange Isma. Muto wange Isma ogamba otya? Nze omuntu yenna gwe nsinga amagezi aba muto wange. Omuntu yenna gwe nsinga okulowooza ne oba oyina emyaka 10 oba muto wange. Kasitamba nga nkusinga okulowooza. Kasitamba nga nkusinga kuyite kutegeera oba muto wange. Toyinza kuba mukulu wange nga totegeera. Ku myaka gino gye nyina egy'obukulu 45 njagala nnyo omuntu ategeera. Nzijukira nga nakava mu komera nga sinnatula na waka Isma yakola video. Isma yanvuma, Isma yanjerega, mwana watu Isma yanjogerera ebigambo bingi. Kati nze nkugambye nti omuntu gwensinga okutegeera okumanya toyinza kuba mukulu wange oba muto wange. Bonna abakyala bali ku media nga nkusinga okutegeera nga nze bwe ntula numanyi nti nkusinga okutegeera mwenna muli bato bange. Kyovola banga nabagamba mbera myaka 26 nze ndi kati 45 kubanga kati muna mwenna temwagala kwogera myaka gyammwe mituufu. Nze anti kaduka kambeere n'emingi mwe mubeere n'emitono. So mwenna nze mbatwala okuba bato bange temwagala kukula muli awo. Twatandika okubalaba nga mulimu obsessions natandika okugiraba nga ndi mu pitu nga mwe muli bakazi bakulu muzinira omwo. Tubalabye wantu wangi naye munemwe temuva ku myaka 28 kwasa tukati nze ndi wana mwetaano tubeerera. Kakati njagala okwogerako ne mwami Isma sharing a video eno njagala emutuuke ko bwangu nnyo. Isma yagamba bantu tene bankuba amayuga, simanya bantu tene bankola ki. Nze nno nesimye bakuba amayuga. Obulamu bwo bwonna Isma boyogera ebigambo bingi ndi kabbi nali malaya nfundako ne malaya azaala. Ne kati Isma tozaala oyagala government ekuweeki. Ne bannaye nammwe ebintu emu mutandika okubeeramu ne common sense. Ekisooka tozaala tolina bammwe weriko bwomu ne bwofa teri asalwa. Isma nze njagala nze nali sinayagala kuddamu. But for today mbadde njagala nkuddemu ate njagala video eno ekutuukeko. Twabagamba okuwagira omuntu tetuli ku bya ssente mwe temwabitegeera. Okuwagira omuntu olina kuwagira kikyolabanga kyekituufu saate kusaba ssente. Kati mwekyabatwala mwali mugeza banayeleka mbasese ekintu kimu. Nze ndi munyankole abantu abasinga bagamba tetulina magezi. Naye nze ndi mugezi kale kankitwale nti engeri gye ndi musayi mutabule nti mamange muganda tatange munyankole ge magezi genyina. Mu nsi muno akwagalako ssente aba muntu mubi asinga n'abasezi abaziikuula abantu ne babalya. Nkiddamu omuntu akwagalako obwagaza akasimbiko asinga n'omuntu omusezi ateeka ekinnya kye bagwamu mu nnyumba amusinga okubanga musezi. Bannange Isma olina emyaka 17 I swear to you ebirevu byakkeera oba bitintinga butintinzi. Kati gwe wali olowooza abasajja bonna batulamu bagenda kukuwaaki. Gwe wali omanyi bagenda kukuwaaki. Utandika obulaminge buli omu muli babi muli baki ku myaka gy'olina naawe. This you want to have some beards behind your something. Bazita beards over feathers. You have feathers in your marina. Kati gwe wali omanyi nti bw'onobatulamu simanya n'okola otya simanya n'obuyana gwe Isma to be recognized gwe tebasobola na kurecognize ng'omanyi lwaki kati ssente bakuweza kyogenda kuweerera. Weriko bwo wana kulaba okuta ekikazi n'okikola bagira government bw'okona ekikazi ku mabina gwatasituka. Ibo nanga abaana abawala nammwe nga mujogeddwa nga mufuuliddwa nnyo nga mufuuliddwa nnyo ebigundi ebiwulenge ne mutunulira ne mufa ne mutunulira dda. Nsabira omwoyo gw'obusiru mu bannayuganda baganda baffe gubaveemu mu linnya erya Yesu. Gwe Isma tosaana kusabibwa mu linnya lya busiraamu kubanga tolina makulu olina kusooka ku muzimu kukuvaamu
mulinya lya Yesu ine myaka 17 kubanga eyo age je nsubirako kubanga omuntu tannategeera tannasalawo obo kitegeera nsabira omwoyo gw'obutumbavu ogw'obusiru ogw'obukenkufu n'omwoyo ogutazaala teisima woli kwata ku bolo zinkusabire ofune n'amazzi agazaala kubanga tolina magezi. People were crying for their kids. People have suffered for their kids. Wavayo n'ogamba you're free. Simanya olaba akasente nno kajja kubaabya. Akasente kajja bba myuse ennyuma. Okitegeera kajja kuba myuse ennyuma. Ffe twawagira nga tuwagira biki bye tulabanga bye bituufu. Wabula ate kati mutukaabirira simanya munyo otukaabirira mukwala ate twagala abantu abaagala okutunnyonnyola ekigenda mu maaso gwate wandisirikidde naddala. Nze era kyotangamba simanti kaduuka yeetunda nfundako naye yeetunda ng'alina waawoomerwa kati gwe ne bagamba okwegadanga ku mukazi esigala yeezinze eti ekusigala ekwezinze bweti nga naawe otuula omanyire nze nakazadde w'eggwanga alina abaana aweerera wadda walina omanyiira bannange nawula gamba baka n'akasajja kabadde kigwata senyama nnyo ogwasigaza ntumbwe olinga Goliyaasi alina okugulu olina buyina kugulu nga Goliyaasi tolina makulu envumulemu ey'ejjinja bweti gwe kumala gwe n'obanga oli mighty. And you know why you are abusing these people nga bakyakusirikidde lwansonga tolina kyoliwe banakutta teri agenda kuluma Alexas nze wanvuma njagala kati nkuddamu ebintu bino tolina bw'oyinza kukera ku makya gwe ne bakutta ne bw'onoobavuma oddamu omanyi lwaki tolina kyofiirwa ate baagala bakulabe ng'oli awo oli mu bulumi oteekwa okubeerawo paka 248. Nkusabira obuwangazi Isma Alexas owangala obeerewo ng'obonaabona bakusuubiza ogenda okusiiga langi bakadaama bakumme emirimu bakusuubiza abatalina abalina emikono bonna abasobola okuwa obulimu babukumme obeerawo ng'obuyana nga bw'olaba toyireeti y'enkoma bwe bakupamako amaziwe gasukka nga bayiwako evvu nga bajeera gagwa munda tolina makulu tukulabye bukulu olinga na byoya nze jankubuulire kasajja gwe wanvuma nga nakava mukomera ffe tukulagako ze nno nga ndi muolunyankola afazaali gw'olina muki musajja wattu okujjako okubanga weetise boolo ze zitasoboladde okufulumya amazzi agafunyisa omuntu oluuto kasajja gwe wanvuma akasajja kanvuma akasajja kambeerako akasajja waliwo nambuuziza bu night dress zaki mu kamera kati ono olwoyagala kusinziira kwagala kundi amazi ndi wange waka ate ku makya temundi amazi ffe tuli bakazi bazadde ffe tuli bakazi abaagala ensi yaabwe oba okitegeera naye kati gwe Isma Alexas mwana wamanyiira nempulira ennaku nempulira nga nnyo lwa maama we yakedera maama we naye mukama amuwummuze mirembe kubanga yali yandirabye ennaku kusinziira ku bigambo by'oyogera nga mubutuufu totegeera nga totegeera otunula butunuzi olinga gino emirambo egitaliiko baabwe gye banaakuza nsabira Isma Alexas mukama akuggyemu omwoyo gw'obusiru obutumbavu obugwaga obukumpanya obukugamba ekikubanga ate we nandiyogedde ku bwenzi tokola sabantu tuba twogera oba kaagala bubeezi kubeera mu mawulire ffenna batuyita n'okutuyita okuteeka mu mawulire nga wa takwera ati kaduuka I need an interview nze ate izo level nazivaako temukawa mirimu kabeerewaawo aye temukakkiriza gye kaali kabeera mu Sweden singa kisoboka natwandiwandiisa ebipapula ne bakagaana n'okudda kabeerewo wano kabeerewo katunule katwakaale kafaanane nga bw'olaba omuguya gw'embwa kabeere wano eseekanyige banaye buli omwaka mukamma emirimu ate munaako emirimu munaamutusi let him cry let him shout Manaye akasajja nga kannemerako akasajja ne kanneesiba kani yali akutumyefu watuulirako nga tugamba nti genda yokola kino and by the way stop blaming those people abo abantu wala tebalina muntu gwe baakozesa tebalina mmwe mwekozesa obukozesa mmwe mwali temulaba
bakugabya nange yotogenda yogenda gwa muliro ntika ngende gukocheza ati atosinika amanyo mbopozi muli ba myaka 12 ashibaga kato 12 simanyo no gundi Alexas ina 17 kafe kusasira ate ye wa mukaga tanaba nafuna ko wadda akantu konna ku mubiri akalaga nti adolescence mwenna muli mu age ya kitumba gwatola bafa abalina amanya geeyo tusobola okulaba kati atemu mubone munyampulukuke mujito omunyo mwe mumanyi banaye mulekera andi okubeera mawulire nyenyenyo tekitegeeza nti oli famous ekintu okubeera famous kukola bintu biyamba banno ekintu okubeera n'erinnya celebrity anti kaduka sazonekera ku machana enfa banji banyoba lwansonga waliwo abali mu inbox abakyetaaga obuyambi naye kati gwe isimu Alexas bakwagalako obuyambi ki atoyinza n'okubanga ne toyi mopa matogisa naye batandika okusasuza sente kwopangisa ennyumba webeera eri mu nnyumba toilet webeera eri mu nnyumba munda nga Alexas wopangisa batandike n'okujjako era sente toilet y'ennyumba wosula ng'eza rent ndana eza toyina makulu n'amazigo gayinza okuba tegasobola kukola na kolansi tolina wadde akalungi akakuliko nebbi gwopama gwayinza okuba tavaamu kolansi yono kolansi gwe bakozesa owenjatika oyinza n'okuba amazigo bwe gali tolina makulu nze olunaku lwe wannumba aganda akava mukomera n'onvuma mazima n'oyogera ne ku bazadde bange bootamanyi abaafa gwe kisiraani kankuvumire mu kisibo muno kati gwosiibira kyolinga n'amaze atamanyi na mbeera gy'olimu nze wanvuma nga naakava mukomera bambi n'ensirika saasirika nti wakuba siina byakuddamu naye namanya nti time will tell. That's why I keep telling my fellow ladies, ebuli kintu bakiwa obudde bwogera akalimi k'essaawa ne bw'eba eyimiridde ng'eryanda liweddemu kafiira mu ssaawa ntuufu luliba olwo essaawa ezo zirituuka essaawa tefangako essaawa teyimirira kubanga luliba olwo oligitunulako ng'egamba 9:18 si we yayimirira nga zo zennyini kitegeeza everything needs to give time. Always give time sometime because time tells. Nakulaba ng'omusiru alimala akulabe ng'omugezi yalowooza kubeera mu mawulire lwansonga ate n'amawulire g'abano ba bloggers mugamanyi tebakuwa wadde n'ekikumi bakutuuzaawo n'oyasama akasajja katuba akamanyira nti ko tekalina kye keetaaga bw'okawa olugoye kaba kawedde nga kabeera mu lugoye naye kati nze anti kaduka gwe wali oliko nze nyina abaana mukwano bankola nenvaamu abaana ne beetaaga amata abaana abo ne beetaaga okubanga buli weekuba ewaka bankulisaayo nti wuuno maama gwe okulisibwa yaani tolina makulu olinga buleega tine bwe mbasika mbadde nti kaduuka mpita mu kkubo ne ntambula ne ŋŋenda nonsense toddangamu okutuleekaanira about speaking nonsense stop tugambeyo ku bintu nti kati wafunye omukazi okkiriza genda bakusabira obusajja bukole olabe essanyu ly'okunsi gwate oba essanyu ly'okunsi ogenda lijja watokola oli essanyu eritandikibwako kubanga buli omu yenna abeera n'ebizibu awulira alina ennaku afuna gwalya enodda mu mbeera naye gwe tolina gwoyinza kukola tolina sente bazikumye buli kimu oli awo ofuubaana olinga boolaba zino envunyu zino zibeera ku mirambo kubanga zo zanjawulo zitera kubaaza bulaaka tolina makulu. No one can consider stupidity of yours. Teri. Fete tulwanira lwakuba nti mwewala namwe eryamu enkwe wali omanyabo bogenda muboba eryamu enkwe abo tebeeryamu nkwe naye mmwe mweryamu enkwe gwe muntu gwe nali nsuubira okubeera ku saidi ya gundi ono ya Bobby kubanga mwenna amanya gaawano naye mwenna temutegeera ate okubeera ku saidi ye si just saidi ye naye yali ayogera bituufu alina kyazenga ayogera nga kikyamu naye oli awo oli kasajja kakulu yenna ofunye teri kintu kiruma nga kubeera mu bulamu bwansi n'omero ebyoya buli wamu naye nga tolina wadde omwana tokyuka n'otandika okubeera ng'olina boolo zookera ku makya n'ozinaaba naye nga tolina kwovaako ate gwe wennyini olina n'ekizibu nsabira mukama ono agaba obulamu obuleneeza okulya obeerawo nga gwe wennyini gwe wekka olemeddwa okweriisa omanyi lwaki kwagala kumanyira bantu fe tulina bantu tukolima ffe boolaba abaana ba Nuupu tukolima tukukolimira
atenga twakweyunzeko gama tukugajambula oyagala kubeera mawulire gy'emyaka egijjo tandika ogende ku TikTok wano bino ebintu byebirimu amagezi so kyabisobola genda ku TikTok yewali eweyambule wesibe pampa otandika okuzina otandika okuleekanira eyo nze wanvuma nakava mu kkomera bwenti naye ng'onvumira kigwe Isimo Alexis essaawa zino oli mukulajanira abantu bweyagala bakufollowinge bonna n'abakuyamba okufollowinga bonna babbobi bakuyamba buyambi tandise kwesiba ku Balamu mu Balamu kisiraani gwe toda Balamu si kisiraani gwe kisiraani yali akuyise wayagala bakulabe esima wayagala ofune tolina kwovaako mukwano gavumenti tesobola kukuyamba tolina kwovaako oli bw'omu eyagala ekulabe ng'obonaabona abalola bagibwako bantu baabwe abantu ne bakaaba ng'ogiddo kati gw'ogibwekwati tolina gw'ogibwako ne bwenagamba okukwata balls zo n'ezisiba bweti era banga tekulumiza kimala kati eyagala ekulabire mu state eyo obeeraawo anti oyagala amawulire oyagala buli omu yenna akumanyi oli ku Mr. Update ali mu bulumi yemwe bantu mmwe munyumirwa nnyo okutayipinga rest in peace mbw ali mu comedy naawe oli mu comedy ngakuwulira olasana yenna olinga gwe batadde egundi mu manyuma ng'oyasama mu obulamu bw'abannammwe mubutwalanga kyakuzanyisa mubatwalanga kyakuzanyisa so Mr. Update is fighting for his life gwe kyotayinza kumanya toyinza nakukitegeerako oliawo otunula butunuzi kati ate gwe otegeere kimusajja wattunga walabiraawo ng'okula toyinza kumala amazzi gonna gakujjudde muli lwa nsonga tosituka kati ebyo byonna onoobitegeera otya ng'embeera gy'olimu yeesittaza ye bannaye tulina n'ebyesittaza mu nsi katonda ow'amaanyi katonda ow'enkuba katonda ow'omusana yamba okwate ku bintu by'olekisasi bite mu linnya lya Yesu asobole okumanya bye babikozesa amanye essanyu eriri ku nsi gwe essanyu ogenda kulijja nga buli wamu wonna tolinawo okuba serefu kakube kufuuwa gweza n'okuba tokuba mukka guunya gonna okuba mukka guno gwa buwoowoowoowo obutinitini oguunya gonna gukusigaddemu wegwegatta n'obutakola wegwegatta na buli kimu Isimo Alexis wava ku kyeyo olina nnusu 5 neeza kupakira okutuusa wano osobole okulasana neeza kupakira okutuuka wano osobole okulasana kyolasanyeeko bazikusasulira busasulizi tolina gwe namukka gw'oyinza kufuuwa mu bantu nti gutegeerekeka omuntu agambe nti beans are getting carbon dioxide omukka gw'ofuuwa gwabuwawo kwegamba otusala mu maaso n'amabega n'emmanju okate tulinayo kalungi ke tusobola kufunamu kubanga n'amazigo gayinza okuba tegasobola kukola wadde collars tegayinza kasajja gwenze wammanyire nengamba kano nkavumira eki tekalina maama kalinganza kayinza n'okuba nekitawe yaako yakeegaana kitegeera naye nagamba nengamba nedda naye Helen anti kaduuka nakimanyi omukazi omunyankole omusiitakazi ama omusiita by the way by tribe ama omusiita nengamba kana akasajja kati nako kanumbye ebizibu nnyina bingi mpulira bwe ndya emmere tewoomolo nga nnyinamu obuzibuzibu nze ate bwe saabagamba nengenda ne bankebera akasajja kano kamanyira akasajja kano kajooga ne kadda kunza ne kanfuula emboozi ne kalaganga akammanyi ne kampita malaya nno zizaala gwe oli toyinza nakwegeraageranya ku malaya kubanga bamalaya basakulifayisinga obudde bwabwe ne bawaako abasajja b'abannaabwe bamale babeere bakkakkamu naye gwe Isimo Alexis olina kaki okugjako omugundi omuti ogumu bwe guti mu magulu n'amagundi abiri agatalina nno na makulu neera n'abali abantu ge bayinza obutakulya kubanga toriliizinga abantu bagamba abantu awo wawooma naye tewali reasoning ewuwo kati mbutuufu wonna wakambira bukambizi toddangamu atomanyira nawannankubadde you don't know what Isma said about mina ngamba kali awo konna abazadde baako bali Isima nayogera okubeera Isima gwe toddamu kunenya government blame yourself and let me sing for you. Don't blame people for disappointing you, blame yourself for trusting them.
Trust nobody, suspect everybody. Naye mwe otambuliranga n'otunulanga ngundi zino toilet zino zanaba kukolebwako zino ezaaloogi zino ez'omu kibuga wakati. Don't blame people for disappointing you. Blame yourself for trusting them. Trust nobody, suspect everybody. Kyonna kiryawo kibutala butazi bagamba buli omu yenna. Do you know why Bobby Wine is winning everywhere? He suspects everybody. Naye gw'olyawo yenna otambula kiwuunyululu. Anti munnange weeriko bw'omu otambula yenna ogenda bugenzi. Tolowooza na kulowooza nti olina bw'ogenda okulumya. Tolowooza na kulowooza nti olina bw'ogenda okukosa. Tolowooza na kitambwe. Olabirawo nga kyambusa. Ali ayisaawo. Tolina linnya nti bakuyite nti taata emoji. Tolina gundi nti bakuyite nti taata gundi. Olyawo bulyawo nti jjajja waani gw'oli jjajja waani gw'olina abazzukulu gwe. Oli ku myaka 17 ge watuuse n'okubeera jjajja w'omuntu. Watuuse okubeera jjajja w'omuntu. Ate sigenda kuddamu. Bino bye nkugambye mbadde mbikugamba kubanga osusse otukaabirira ku media. Otukaabiridde nnyo n'otutama. Totutama naawe tulina ebizibu ebitumala. Abasumba eno bakola kino, bano ate bakola kino, gwe twalonda tebamuwa ntebe. Buli kimu kiri wano kidonkaanya ate naawe otugireyo ebizibu byo gwe omuntu omu bw'oteekerawo okutukaabirira. Blame yourself for trusting them. Trust nobody, suspect everybody. Toddamu kutukaabirira ebizibu tulina bingi. Abaana tebasoma, abaana bafunye embuto, ate kati tuli wano, kati ate ne COVID wali, amabaala gaganye okugulwa, obulwadde bungi, ate tebagenda kutugema, mbwate vaccination ezimbi emimwa, kate naawe isimi era naawe oveeyo obeera ekizibu ekimu ku ebyo ebizibu bye tuli mu kuyitamu. Gwe toyinza kuba kizibu kubanga ne bw'ofa tetugenda kusalwa. Tosobola kuba kizibu. Toddamu na kusaba bakadama mirimu kusiiga nnyumba temumuwa abeerewo. Abeerewo isima. Abeerewo sooka obeerewo guno omwaka gwonna gukukyunye tunaaba tukuddiramu omwaka ogujja. Alisi tujja kusonyiwa next year naye pa now we are not going to forgive you. Tetunaba kutuuka kusonyiwa nze nkubuulira amazima oba onyampa oba ofuuwa oba onyampulukuka oba oleekaana oba byonna bibyokola bikole. Kiwali oyagala olina ky'otaayogera. Tolina wadde linnya nti taata emoji. Ne emoji zino ez'oku Facebook zikusinga kubanga tuzikozesa wano. Ez'oku Facebook. Naye gwe tolina ky'oyogera. Don't blame people for disappointing you. Blame yourself for trusting them. Trust nobody. Suspect everybody. You will win this Uganda. By the way, njagala genda mugundi eno. Eya Bobby Wine fire base sokendi kodinge. Temuddamu. Toyinza na kubeera tolinawo na kantu koolina n'ebintu by'olina bayinza okuba babikugulira bugulizi. Kati ani agenda okuwa ssente nnyingi zaaki? Bannange namwe muyiga okwebalirira. Munenya gavumenti naye olumu temwegerera kati gwe isimoloza bayinza kwaki baagala bakulabiremu eyo state. Ngabodda wano. No, endusu yeno yika buyinsi ndusu. Kati ekikuyiwa endusu nga toyima kiki. Kasajja gwobo obujoze mutujoga naye ffe tusirika. Yisima wanvu manga nakava mu kkomera. Naye nagamba kankusonyiwe naye nkusonyiye mu kisiibwa kino naye tandika olye emmere. Tolina ky'osiiba. Vaayo olye emmere. Soko olina obukyayi ku mutima ekyo si kisiibo. Ekirala tosituka osiibira. Tolina wadde omuntu gwo akuliko. Oli bwo nga naawe otandika kwemenya nti osiiba. Bannange olina ky'otaatugamba. Olina ky'otaayogera gwe mulekwa olinga nze nange ndi mulekwa. Bamulekwa ate nno singa ffe tusingayo n'okusirika. Kubanga edda bamulekwa they were recognized. Okimanyi nti wayogera nga tolina nnyoko n'ekitaawo baafangayo. Baafangayo oyogera nti tolina nnyoko n'ekitaawo baakufangako naye musajja wattu. Kati ennaku zino bamulekwa ffe tusingayo okukola. Tusinga n'abalina abazadde tukole sobole okubeeramu amagezi. Naye gwe ate simanyi watusala mabega n'amaaso. Stop blaming people.
Stop blaming people for disappointing you. Blame yourself for trusting them. Trust nobody, suspect everybody. Oyawo bubezi yebananga ate banange watusala mwana gwe ngenda kulombera duwodde mwamagezi mu kisibo kino ya Allah subhanahu wa ta'ala tuyambe ebizibu ng'ebyabayisima mwe munategeera ddi mwe abasobola okudda kwa ine erinnya ery'ekinyankole ne bakusiba kati ate gwe yisima Lexus abanoono suspect everybody ngenda mu Firebase nze ku recordinga luyimba ate ndukubira gwe yisima olina kyotavumanga bansiba kati oli mukwekwasa government tebanyamba tebakola bakuyambe gwani tozaala tolina baana tolina muntu olinga nze zenno nyina ku baana kati oyagala sente zake and by the way people when you are talking about progressing things think twice kati gwe sente oyagala zaki wetunulemu webalemu olabe zaki zaki kisajja kyattu bakubanyi kyoyagala kulya gamba bala mwakugulire ngemmere buli kumacha mutuntu n'akawungezi periodically etakoyagala lyachogenda kuteeka ani manya kigogenda okuteeka mu ttaka ly'ettaka lyoyagala bakuwe ani gwogenda okulirekera tolina wadde akantu mwana wanvuma nnyo neŋŋamba give it time. I'm a ghetto youth. I told you to madam give it time. Time tells, you know. Time has never lied. Patience pays. Nzensigo. Nzenisigo. Nzenakugamba dandisigo. Yari janjalo. Nzenisigo. Luyimba. Barapa jemuli. Fetuli nsigo abana banopo. You were used the dumped. Ate gwe tebakukozesa nakukozesa bakimanya tolina kye weetaaga kintu kimu kulyanga bakulisa bakusasulira hoteli n'osulamu bandi badde bakuwa plane money nga bamanyi oyina abaana tolina isima wandi badde ojja n'otwebuuzaako. I swear to you in the mighty name of God nkusabire sale kusumulula balls at least kyozaale ku mwana omanye butya bwe kiwulikiko okubeera omuzadde kubanga everyone is fighting for his family. Abasinga babebe kulu bani balwana lwa family zaabwe. Gwolwanirani mama we yamanya tolina magezi nafa kubanga yakuulira ovumirira gundi eno campaign wagivumirira nnyo nyoko nakutuka namanya nti ekitayinaawo muntu yamanyirawo. Kati atoli wano tulekanira banange these people tebamanyi basiramu they know babamanyi mukwana bamanyi okwawula omusiramu omukatuliki n'omukina yate mu basiramu gwe tojja kwawulwa isima totegeera ebyo byonna muzenga mubiraba mubirabye isima n'otuuka n'okwogera nti muzaata yafa munaye tukirize mu Quran yafa mu budde bw'obutuufu Allah yamuyise naawe Allah yakuyise oboneebone bonaabona. Don't blame people for disappointing you. Blame yourself for trusting them. Trust nobody. Suspect everybody. You trust people. Bana yengaba besiga no badako no gamba fe simanya gwe banango inacho otayogedde ku nsi ya Mungu bona bono benga buno bulego bweddiri abazungu bwe bako wani batuwa naffe twambale ojja kubona paka ronoka ku mavivi nogenda nga wetondera kinoomu kubanga tuso kumemmere nsabira abantu abawa isima Lexus emmere mukama abajeeko emmere mayumba twagala obeereraawo guno omwaka gwonna tujja kusonyiwa mwaka gujja twagala obeeraawo bwoti yenna weereza isima Lexus ennaku zino mulaba apiningako ennamba yetemumuwa wadde 10 asooka abeeraawo then omwaka ogujja nga ennaku z'okulonda zalinga ditusoke tuve mwaka ogujja ennaku ez'okulonda zenyini ffenna tumusonyiwe naye not now. Isima do you copy baba ati bali abantu bazibu ng'otandika kufuuba ne bagamba nti abo bali abantu nti kangende ngezese wagezesa. Stop shouting for us. Don't blame people for disappointing you. Blame yourself for trusting them.
Trust nobody, suspect everybody. Golya bakugamba ofuubana. Kale mbwa asiba, osiba ng'ovuma abantu. Anti kaduka chovola banga achali au wakati nsiramuke. Ate ne leero nasibi. Naye era musajja gwe omaze n'onzijayo. Toddamu kukaabira ku media gwe genda obeere mawulire bakakwesa interview buli ayagala ne yakatandika okola interview ayita Alexis amukwese interview. Nze ati kaduka munaye nayiga okwegerera era ba followers bange mbagala nnyo mwebale kumpa level. Mwebale kumpa wengwa. Naye buli yakatandika amawulire najja ne kamera nakutuza mu kamera buli yakakola nze nabagambye ebyo nze sikyabikola simala fwa. Simanze ndi gundi bampita gundi jangu nkutuze mu mawulire. Nebalira ntula mawulire ga Mr. Kasuku ntula mawulire ku TV ate nazombale kubanga ezimu nabazira mwabitulekera ebintu bino ne tubibeera mu ne tuvumwa ne tukubwa naye mubadde mwe ba followers bange from day one. Anti kaduka nze bwenfa abantu balumwa isima nze nkolera abantu ama business mbayamba nze ndi mama asobola okuleka omwana bali ne bakwatibwa ennaku ne bagamba mama alesa abaana benga bato kati genda kuleka ekikwase ennaku ne bolozo bajja kuziika nazo. Tubadde tukola kuyiwawo mubiri teri kusiimibwa teri muntu ayinza kukusiima mweno government ya Museveni bive kukolera Museveni mukolere bukolezi nebodda ku bantu be naale muti bosuubira mwaka lungi naale abakulembeze nti osuubira ekirungi kive ku secretariat simanyi okera house simanyi president's office biveeko mbawulira amazima imbiviireko ddala waliwo kategole y'abantu eyinofuna sente mu Museveni nange namala nenkikkiriza sife omuganda totawaana linda we mulifuna mwate abaganda totawaana mwanyiizanyiiza dda Museveni kasita mutamulonda ye Museveni naye mwanyiiza abanankole abakolagana ne Museveni abahima banyiiga kakati obusungu bwonna naffe babututeekako ne bwokola ki tewali kintu kyoyinza kufuna muvwe mwatukola akabi twamala campaigning nga tugenda kubaako okwebaza ate ne mulonda Museveni out mu Kampala abahima ne batunyiigira abayima banyiigira sentulo nange nze nyini isima ne bantwalira toyinza funa kintu ku government ya Museveni nga toli muyima munyankole ng'ofuna ki nkutidde nze nkolerera bulamu nabivaako dda bampandiisa amabaluwa simanyi gatwale mu office ya gundi simanyi gireete mu office ya gundi simanyi leete ene gundi simanyi tulindeko mu wiiki 2 simanyi mu wiiki 3 okuva Desemba we najja buli kintu kyange kyafa nasigaliza bantu obutuuze bwange Sweden bandoopa buli wamu ku embassy naye nga ye naale bank president yaŋŋamba okumbeereramu byonna bye yambeereramu tebyatuuka byakoma mu Okera House nenfiirwa buli kimu nafiirwa just tuli bagumu bugumu sometimes naye nga nkugambe tewali nze tebyange byafa nnyo naye president engeri gy'atatravelinga n'abantu abali wana abanyankola abakolagana ne Museveni gye bali bagagga batatravelinga tebategeera kyentegeeza nafiirwa ebintu abroad nafiirwa obutuuze tebakitegeera bategeera bino simanyi tuwe sente waliwo abantu emulungu ebintu by'okuddawo bategeera bintu byakubafukaamirira bategeera bintu bya nojja nti nobeeraawo nga mukazi naye ng'omufukamiridde ku maviivi simanyi jeno simanyi afande ebyo bye bategeera naye nze isima ate ndi musiraamu wadde obwavu bunnuma ate nnamukulujaanja neŋŋa kaabuleŋŋane sijja ate kufuuka nnyo ate wakufukamira nze isima sifukamirira bakazi sifukamirira kyobola siraba kingi mwagala nnyo naye simulaba eddiini yange tenzikiriza fukamirira muntu naye wano abakazi aba ku State House oyina ofukamira omwegayirire simanyi jeno simanyi afande simanyi nnyabo simanyi mukama ebyo bisoboka bantu batasomyemukko nze sibisobola isima banna abakazi bazunza abo simanyi janguwa simanyi nsangero simanyi koloti simanyi ddeero nakoowa kankolere bannayuganda abalisiima basiime ampaayo omulimu ampe naye nkulabula
bw'obanga toli munankole tomanyi lunankole toli muyima toli muyiru totawaana eri olulimi olukola si luzungu munyigo bamunyiga zemba bulidde amazima ne kugomba tewekyali baali banubbi manya kugwamini banubbi bokka era amini we yali agaba ebintu abantu abeefaananyiriza abanubbi be baafuna basebaggala tewali ngeri yonna gye wali oyinza kufuna kifo ky'amaanyi mu gavumenti y'obote nga toli mulango I was here you cannot oyina kuba bega kasa gavumenti ejja mu power nga tribe CEO omanya muli babega mpaka lwerigenda kati mukikirize tuli babega baaki baba nankole tuli babega babayima tuli babega period mwenna oba olichi n'oba oyina yakafofofo nti simanyi kati Kasaija ayina amaanyi Kasaija is Kasaija minister it is Bahati ye minister kati golowooza nti Katumba amala yakulemberako ku maje ga Uganda no kati kankubulye teyakulembera bali bamuwadde kifo kutangaala butangazi special za Wandera Kazibu tabangako vice president kutangaala bagumye tribe kadago oyo tindo sipika kugumya basogera katwagera kimujjako kasaba tamulonzo bagera kimujjako genda government wezi weziri ziba best ku tribe kubanga you can only trust your tribe Museveni mutuufu nze isimanga afuka president gabatabuliki tebeyagala nze sinakye ndakyenyiga nakubako ku masimu negannema naye namanya nenkitegeera isi gavumenti y'abavandi mwerijja nja kweyagala naye eno ndi bega kiriyale yes ndi bega kuba bega gwebagaa jangu tuulaawo n'otuula kati genda tetukyakulabye genda enkya genda linda luno linda wiiki nnya linda wiiki 3 era mulaba abantu abasiiba bagira baba baganda bebabeerawo era Museveni era wali olabyeko ku munyankole ng'ali awo yegayira Museveni oba omuyima oba obuki wali omulabyeko no one phone call away nga byonna babikoze naye gwe tisimanyi oli musoga embwa gwe tisimanyi oli mulugwala gasiya mbu simanyi ava bukedi simanyi oli mugisu mweno gavumenti oli musiru genda wegayirire fukamira okiba kyetaagisa yavula kyekyo webasuula wansi londo olye teweteekanga nawo mbuno olina ekifo kyokontrolinga mweno gavumenti ya Museveni tewali baba bakutaddewo obuteesinga puppet nyinza basomera ba puppet nti kati nze vice president ne wampa appointment siyinza genda sekandi ayitenze nti nampada appointment sekandi siyinza genda kuba kimanyi sekandi talina power neji puppet mbuzi ya Museveni eri awo bagiyita wuyisi wajagadde jangu wano dawali simanyi bano baseeka w'obusiraamu simanyi mbuno simanyi abakulira eddiini abo bonna gasiya mweno gavumenti olaba omuvandime sifuna ate omuganda ojje omuvandime siina kyefunye omuganda ojje ng'ate temwalonda pulezidenti omusogo ojje omulugwalo ojje ate n'abalugwala atirisiri eno gavumenti kyoba olina okukola kintu eki be obedient saba mpaka Museveni wali naye ebirala biveeko mpenkoni ozirabamu baani gwe bala mpenkoni nga zivuga ku luguudo weeruti ggulu mbaale wagenda osinga zimpenkoni bw'oba toli munankole bw'oba toli buyima bw'oba nga toli mu westana eno gavumenti tolina ginyiigira no eyina core values zaayo nga bwe kyali ku Amini nga bwe kyali ku Obote nga bwe kiri ku Museveni bwe kijja okuba ne ku mulala aliddako ate nkulimbye nkubulidde mazima zende wa security ebintu byonna biviirako ddala abakazi batambuza abo oba oyagala omukazi akutambuze abo abakazi president badelegatinga bafukamiza begayiriza nze ffe tugenda nze ndaba abantu abafukamirawo kwokerawo si abasajja abakulu ab'ebitiibwa bootya ku maviivi gwani ayogera ng'oyimiridde mbwa gwe genda ku maviivi bayogerera ku maviivi
sikyadda mu state house ate sijja vaamu ddiini lwakukaafuwala nti nalemwa oyitambulira ku maviivi simanyi jeno simanyi maama afande simanyi jeno simanyi gundi Museveni akola kakodyo okusindikawo balabe engeri gye bakumalamu ako singa bannaye mwenna mutuukawo ko waine mulaba engeri gye omuntu abantu engeri gye babamanyiramu nze ate kirungi nze ndi muvandime at least kompitawo naye balabe ng'olina ennyinda ennene simanyi ng'eyabakidoomoole gasiya ku maviivi fukamira gwe mweyogeza nnyo nkati nakkiriza ndi w'abantu era ebiruma abantu byenfulontinga njagala Museveni alayire naye nga mbabuulira mazima abo bonna balumumba mbe Secretary General tayina power bakulimba tebakulimba nti Kasaija Minister of Finance ayina power no tebakulimba ngo usimanyi bamulanga kisempijja babadde ne power abo bagasiya mweno government gas waliyo n'abantu abatayina bifunga banene teyetaaga na kifo saba nnyo tribe yejje mu power olyoka onyiga oba onyiga wali ludda wanga tulwana where are you nyiga simanye raisima batusosola mwete mwatusosola ne mutulunze ente twalinga tulunda nte zammwe nga mutusiibya ku biraalo katumaze ofuna power mutuyoza we shall stay the same you must pay twabalundira nnyo ente abanyankole nga tulundira abaganda ne mwefuula era ngaffe tulaba abavandime nga wetusembera kati time yaffe mu power kati ddamu oyogere ovuma abanyankole gwonoomanya ffe twakola dde omukwano nabo twakkiriza tuli babbeega mpaka gavumenti lwerigenda naye bannange ofundangako ng'obeeginze nno omuntu akuwa naye batambuza batambuza jangululi jangu enkya fukamira sitama tuula olinda leta empapula simanyi tujaze kutwalira byonna bya bulimba nze singa mumanyi bafanda abakankubira manya si bafande abantu abakola ku president's office abankubira amasimu simanyi leero simanyi enkya simanyi mzee ayagala kukola bakulu okuna simanyi byonna baba balimba munansonyiwa bakwano bange ab'oku state house abasirikale mbaagala nnyo naye nakoowa ekifo ekyo saagala nze ndi mutabuliki saa kunfukamiza saagala kufukamira muso nga nfukamirira bakazi saagalira ddala olekayo by'obadde ogenda okumpa nze isima ndi mutabuliki saagala muntu anfukamiza simanyi afande bambi afande kabulengane bujenero saagala awo kidomoole kati eyo abazonto ng'alagawa ku state house bamuganya genda etwala erinyindo zo simanyi ono alozi yasowe lubaga zonna oyinza omutunula embongo abo tebayitira ddala oyagala kunyiiza abantu okimaki genda mugende mu bika by'abaganda muzanye kimanyi singo simanyi ekutte mawokota mubitulabamu mugende mu ebyo simanyi masaza kapu simanyi singa ekutte mawokota simanyi mawokota ekubye gundi mubeere mu ebyo mwesonyiire ddala ekintu kya pawa bakikwata mu kinaana nga bamanyi ne basindika abaana baabwe ne basoma ne batraininga ne bakola buli kisoboka ne batuuka mu pawa mubaleke benjoyinge onyiga ki onyiga famire yo ya contributinga ki mubaleke banyumize kyovolaba newe bantambuza ntuuse nenzikiriza nenga mutuufu kyenkoze kyekyo kimala nekyayikase kimala kambe esonyiwe ndaba esonyiwe yes abantu bansanga tambuza bigere olabyeko nga balina kibankola ate people like me bategeera nali nvudde bweru ng'ensi yange njagala nga Museveni ye president gwe mmanyi ate ntekeko gwe sitamanyi Museveni mwagala naye ebyenaleemu neno gavumenti nkulabudde bubanga toli munyankoli toli muyima toli muyiru tova mu western Uganda biveeko genda olime kasooli genda olime muwogo tuli kuyita yafa abavandime olaba n'omuvandime tannafuna ate gwe omuganda ojje agenda mu lubiri
genda mu lubiri abavandimwe ffe tuddako ku bawestern awo omuvandimwe siina kye nnaafunye ate ekidomoolo gye era gwe kidomooli complain antiru bagenda kati babbala mukunkubira amasimu simanyi isimu oyogedde bubi amazima geego tonkubira simu bbalamu tonkubira state house temukubambwe era simanyi oyogedde kyekyo nga wenkyogedde bwekityo wekiri sigenda kimenyamu eno gavumenti yabanankole era nabagamba muka odi yakala oba tomanyi Lunyankole byerabirire ddala nkizeemu oba oli mugezi genda oyiga Olunankole ffe twaluyiga dda ka odiyo saakabateera balamwawo nankubira era njogedde bubiiki abantu bo tebalaba abantu bo tebasobola kupima tebasobola kutegera kyolowooza abantu bo basiru abantu balaba ne bamanya eno gavumenti yeekubira mu bintu bingi nnyo kyova olaba nga yalwawo okusiba kanyamunyu naye ng'abasiraamu abatekisinga obutekisinzi bati ku muzikiti wallahi babakwatirawo ne babateeka eruzira nti bateralisiti naye kanyamunyu eyali yakuba omuntu essasi baafuba n'okufuba balabe nga bamutwala yeetonde bakendeeze ku pulidiru naye ng'ate woovaayo ne weetondera famire y'omuntu ng'ogikubya amasasi olina kgenda ku life imprisonment kanyamunyu baamusiba emyaka egi 2 kati era ng'ogamba isimu oyogedde bubi abantu kyogayo kyona kyo tebaakiraba nti kanyamunyu yakubaake n'omulugu alisasi naye kanyamunyu baamusalira emyaka 2 wabula abasiraamu abeetekisinga ku message bo baabateekako gwa terrorism ne babasindika eruzira up to now era nga mugaa tuno tusirike ebimu tujja byogera every time nja kujjukiza nti mbalimu naye tekiŋŋaana kulaba biriwo nti waliwo selection okusinziira ku tribe kimuova waliwo selection mu kugaba emirimu mu kugaba ebifo abantu toyinza bagamba nti nno Basajja yakulira prison Kainerugaba yakulira SF Simuhozi yakulira amagye gundi yakuli buli linnya lirimu tumwine tugundi tumukunde tugu lyerikulira abantu tolooza nti abo baba basiru batandika otegeera ne bagatta dot nti DPC we gulu abeera atya tulyaguma naawe DPC w'embale n'abeera tumwine gundi n'abeera tugundi tubasabe gu abantu basobola okugatta ne bategeera eno video mugisalemu egenda tambula nnyo ku TikTok mbamanyi yenze King Konga abyogedde ebizibu ebinaddirira wano wabula bingi ekyewuunyisa ku bantu ba gavumenti basesa bw'oyogera ebirungi tebakukubira bw'oyogera ebituufu nga awo masimu gajja simanyi oyogedde bubi tugenda tuukawo munnange twabawa ekitiibwa ne tubawo saavinga kyemukoze okutufukamiza ku maviivi kubanga mmomboze simanyi gende wajje n'ogundi simanyi omuntu n'abakolera ate ne mumuteeka mu mbeera ne mumuteeka mu bantu ne bamukyawa ne mumala ate ne mumulekawo ne muvuga mpenkoni ne mweggalya mu essi ne mugejja ne munywa amata mwenna ne munyenyanga obuveera bw'amazzi ng'omuntu amaze obbakolera guno omuze bagubalabyemu ebbanga sinze nzekka kuva ku kitata awo wonna bakitata bayiwawo omubiri kye bakola ekinene kumusiba naye nga yamutuma Kayihura ate ye bali mumuwa motoka nnya eza Foster General balina mu kwegayirira president bamusonyiwe emisango Kayihura naye nga kitata ye yali amaze okgenda nze ngenda biranga kitata yes lwakuba ffe bayisima twamanyirawo nti webityo ebijja okugwa webityo bayite bampisi tebagenda ku nsi bajjuzi we batyo bakusasula era eno vidiyo gyenkoze mu kisiibo simanyi oba naakeesa naye kandyogere abantu basobola okugatta ne bategeera ani yali mukama wa kitata ani yamutumanga Kayihura yamutumanga naye kitata bamusiba ne bamuta musajja wattu bamuta ensigo tezikola kyovola bamuta naye nga talinaamu kintu kyonna
mwaddamu owulira ku kitatta mwaddamu owulira ku kitatta mute ne mwaddamu muwulira yadda talina nsigo bamasanyalaze mumanege ne bamuta kayihula ye ne bamuwa emmotoka ezi okumwebaza ani atamanyi payini kiyihula gye yateeka ku bantu Amerika yatuuka n'omuteekako sanctions bamwebaza ne Land Cruiser 4 kitatta ne bamusiba ne bamutanga bamubya amasanyalaze mu busajja ne bamuta embwa eri okwetambula nga nayo eri awo era ng'alowooza munankole isima ikyuli nze siyinza kati nkugambye waliwo abantu abatampita mu gavumenti neŋŋenda sekandi tayinza kumpita neŋŋenda ne waaba wallahi billahi sekandi tayinza kugamba nti tebayinza kugamba nti isima vice president akuyita neŋŋenda siya nze isima nnyinza okugenda mbuseka gwalolideko omuntu nti sekandi yamuyise abo bonna temuli baba wa justice for Museveni lumu yagamba nti oyo Jeje Odongo nga amekomanda nti olowooza amekomanda yali ayagala abantu mu kyalo kya Jeje Odongo bamulabeko mu helikopita ne basekera wowe ne bagiwaamu siyoza abasooka ne baleekaana ne balondayo kawo omuntu embaale bali bagezi nkugambye nze isima mbeera mu kintu nga nkimanyi nakiyingira nkimanyi omutemu wangu manyi nkugambye nze ndi musiraamu tufe tubeera mu State House Museveni wamala otulaba n'agenda awaddako awo abantu bakufukamirira olina okujjira ku maviivi era abo bemulaba balina bye bafunye ng'omanya ate oyo yasinga ayavudde ekimala kuba omala kwavula nnyo ne bakuwa nze nagaana bampandiisa ebipapula simanyi bireete wano nze nasomako byembibawa tebanziramu nenzira mu byamayumba nze kati nfukamira nti nno neegayirire simanyi weegayirire afandaani simanyi afandaani simanyi genda omukombe ebigere simanyi bw'obabeera ku ofiisi zaabwe olina fukamira ne weegayirira simanyi maama munnange maama nti baŋŋambye maama nzijeko wano kwokera awusi maama munnange maama siya nze isima omwana w'oku street ate yo mbisobola nze kasitamba n'obulamu mba nja kuyiiya nembivaako kati eraivu kati balamu manyi bamuddo awulira kati agenda kudduka nkubira essimu simanyi bambi oyogedde oyokoze video tontawanya tonkubira saagala simu zo zantama wetukola ebirungi tali kukubira oyogera video zo nga atandika okukubira era simanyi olina okwegenda kubira afande gundi omwetondere teri muntu yenna gwe ŋŋenda kwetondera bw'oba omanyi saava mu lubuto lwo tonsindikangako mu magulu go oba oli afandaani oba oli ani oba Museveni akutwalanga sigenda kwetonda King Kong kiwedde bannange teri muntu yantamanga bbalamu simanyi era tulina okugenda afande gundi omunyiziza yanvuga nanzija n'atwala erukunjiri ewa General Jim Muweezi envuza olugendo luwanvu ntuuse eri amalidde obudde nejje namalira bumalizi budde namukolera campaign terina kyeyansasula bawozawoza aro simanyi webale nnyo emirimu aro nakoowa era weŋŋenda ekkololo nga Museveni alayira neesonyiwa saagala muntu yenna ddaawo nakoowa abantu abajja bansinikira amannya esima emirimu gyakola togyesiima togeza mpitaako buyisi n'agagoyego mpitaako n'ebigoye byo genda n'empenkoni zo mpitaako tonkubira jjambo nze ndi ku Museveni kuba yeyampa omukisa nemubuuzaako era netulabagana nza togeza n'ojja n'osinikira ebinnyo nti oli weenaalemu senanyi balina engeri gye bansanga najja ng'asinika ebinnyo senanyi nsima emirimu gyakola tojangala tonsinikira sinikira abaana bo sinikira maama wo tonsinikira yitawo saagala njabuuza abasirikale tonsinikira simanyi mbuno anti balamu ajja dduka simanyi buuza ku afande gundi simanyi ono bamuyita gundi tia batie tombulira tonkubira abantu abo tebaagala basiraamu
bagaba miliyoni 5 ku Christmas buli member wa NRM tebalina ze bagabye mu kisiibo wallahi billahi tallah wengamba abasiraamu nti no mweno government teweteekawo nnyo ekifo kyammwe ekikulu Luzira genda opima abasiraamu abali e Luzira wojjo tegeera mbulira president NRM eyisa zikomiti ku Christmas simanyi bagenda mbulirayo walabye nga basaavinga abasiraamu mu kisiibo aba NRM mbulira bala moya agaba simanyi afande muozi project simanyi erese afande muozi tamanyi ti mwenale mulimu abasiraamu abasiibo obukafiri obubali nze isimantula tonsinikire ebinyo simanyi afandani Gasiya afande kaine rugaba yeta simanyi abasiraamu basiiba bayina omutima omubi ku basiraamu chovola wa musiraamu just text message bwet bakusibira we Luzira naye nga ate waliwo abantu abakoze ebintu ebinene abatemu abatta abaana b'abandi bakanyamunyu tewali kye babakola nkugambye bantu kibookolera mu mwezi gwa Ramadhan olaba n'abantu abatono bagenda bagabaka tebalina muntu yenna abakolera mu siraamu gwe baali bawadde kintu kya kisiibo nze nga era neemalamu naawe bakafirun nedda mba nina okukolawo kye nina okukola nina okuteekawo eddoboozi lino ne baliwulira omusiraamu yenna mweno gavumenti ekifo kye ekikulu Luzira genda olabe Kamoga genda olabe buli komera olaba abasiraamu abalimu bw'ojja otegeera nti bano abantu okusiima kwabwe ng'omuntu agenze mu ntaana okuba we najja Desemba mbayiriddewo buli mubiri naye kye bakola kusinika binnyo nga basanze rais mayokola byagala rais mayo nakufeeseza ebinnyo kumaanira temuddamu ne mummanyiira mundeke bala munneesonyiira ddala nvaako siri mutoolo nviiraako ddala simanyi gundi akuyita simanyi toddamu kumpita saagala meeting zammwe zonna saagala nze ndi mutabuliiki munoonya ndooza kundiisa mbizi saagala nja siiba n'abasiraamu abaliwo era tujja mmalako obukopi obukafiiri obutaagala basiraamu obuli mweno gavumenti nze ayinza obbuku nnyonnyola kuba nze mbabaamu nze nnyinza obbuku nnyonnyola kafirun bonna nebeyinsimanyi kiribalakole wano Pastor Kayanja yanimba n'okusiiga ekizimbe simanyi gende wa pastor simanyi isima jangu nkuwe mulimu natuukayo ng'omusajja aggulawo teyaggulawo yanimba bulimbi nenkwata obudde mutuzirojja muwadde ekitiibwa mugambe munnange ndi musiizi Pastor Kayanja yennyini mu ofiisi ye nga ntunudde mu maaso yangamba nga wagenda okumpaawo okusiiga era ne bankubira essimu balamu era simanyi duke wa Pastor Kayanja nenvuga amafuta mpaka wa Pastor Kayanja tewali kiyampa tewali nothing naye kati balamera oyogedde ebyo Pastor Kayanja nasima bannange naddaawo nakomberero n'ebigenzi balamu oyina ssente mwana oyina tolina kufuuka nnyo omomboze bw'otyo nze isimulaba sirina naye ate siri mmomboze nze nakula ndina pride nze ndi mwana wa wano Kampala wali ompuliddeko mbu simanyi sima nze isima ndi mwana wa Mukampala ekimala kiba kimala nze ate tonfuula nnyo mmomboze kuddawo nti nonfukamire musajja nyanvuga okuva wano opaka Lukunjiri nebuuza omusajja ne mukolera campaign talina kiyampa talina nagenda nasibalekato nze otutambuza otyo tujja wano mpaka simanyi utukoyeza otutute Lukunjiri tukoledde omusajja tebasasula tebayi kye batusasula ne buli ssaawa baagala tubeerawo nti no ekimala kiba kimala nze ate wenyiiga muswawu munyiigira ddala pulyango mutuyantama ati tujja balabako nga mudduka tujja balaba abatufukamiza muli bakadde mulina ebirwadde siriimu diabetes mbwe ebirwadde bingi bibaluma era ojja kufa ffe twerabirira mwerabe bonna webati aweekera buweekezi yenna nowakalaba wandibadde n'otuyamba kuba ffe tugenda okukubeererawo sukaali abajjudde bonna balwadde bansigo balwadde basirimu munene naye avaabira yenna alowooza nti no sente zigenda mu protection health
ojja kufa ojja genda ku kagaali omuntu yenna akoze emyaka 2 alina ssente naye omulugube omululu guli ku bantu ababeera kumpi ne Museveni. Museveni ne wagamba eki Museveni yakaŋŋamba ebintu emirundi eki. Wallahi ogwasembayo gye yansindika saagenda. Simanyi ofiisi yaani, simanyi genda ofiisi yaani saagenda. Kati wulire ekyatuuse ku myoga. Essente zonna ez'emyoga ze baateekawo ez'abanaku bennyini beekolamu omulimu ne bazibba bilioni 8 ne bagamba abantu mbu waliyo emyoga. Tewali myoga. Toddangamu okuddawo omuntu n'akulima tewaliwo emyoga. Sente bazeegabanya abakyala 5 ku State House ne ku Okera House n'abamaanyi abo babbalamu bazeegabanya. Bakola groups bwe bategeera nti sente z'abanaku. Addayo ku kyalo n'akola list n'aleeta mu bank olw'okuba alina trust. Kati n'agamba nina abantu 2,000 mubawe emyoga ne bamuwa milioni 600 n'agenda azimba arcade byebyo ebizimbe bimulaba bimeruka biti. Kanjimale kuba kati mugenda gisala njagala laba morning bullies mugibasalire mubagambe kasajja kagambye muli bakopi ate muli tribalistic musosola mawanga musosolera ddala mawanga ddala era nze wengendo layira wa Museveni nesonyiwa simanyi mbu okola ku gundi simanyi okola ku office nesonyira ddala genda byonna Museveni byatuwa mulye muvuubike ate munaabalawo bbanga ddene bonna bakadde omulaba yenna ajabidde omutima gwonna gumuluma naye omululu gumuliwo omululu ogaaliako ekisaanidde ofunye kyofunye ate ekyabanaku okyagazaaki bakugambye sente z'emyoga z'abanaku ate bannyini bazibba nti kati ate omuntu alina togenda n'otwala nti osuubira bya myoga ayi Mukama Katonda abankuumire. Bagenda kunkubira essimu nnyingi nnyo nyinza obutasulawo nga we mubamanyi balina amaanyi mangi nnyo balina obutwa balina buli kimu nze mbyogedde ne naaba mu ntaana munjulira nti nabyogera ye negenda kundeetera omuliro naye njogedde yenze ajogedde mu swawumu nga tewali ankase nga ndi musiraamu nga ndi mutabuliki. Yenna agenda okumpita ebigambo bikubeere ku mutima. Ndi musiraamu, ndi mutabuliki era nkimanyi nti abasiraamu abatabuliki basinga bbeera luzira. My loud and clear. King Kong Street.